It was somber as mourners gathered at Ntoma village in Bukoma Nsimbi for the final send-off of former Makindye West legislator Hussein Chanjo, who passed on at Tshibuli Muslim Hospital on Saturday morning. Family, friends, relatives and his former party Jema members have mourned his demise. Many have spoken of Chanjo's bravery and truthfulness. Chanjo has been remembered as one of Uganda's political elites who greatly earned respect for his incisive analysis of issues, consistency and courage, which was admired by many. Chanjo tuwereza na ye mubiobu kurembeze nga musajja omwe simbu. Omusajja yogera mazima atachuka chuka. Eraba kurembeze abebio mfuzi abari wanunjaga loku basaba. Egwanga liwede mwaba kurembeze abebio mizi. Yamani abantu abali batamwagala naye nga tetayinza kugamba nti abatamwagala bwe baabula obutwa. Namala emyaka ena nga ngenda ku LDC fizi n'abula. Bwe nanyumizaako nade ku Chanjo yangamba ekintu kimu nti gezaako ogende ew'omulangira. His doctor, Dr. Ahmed Luwaga, highlighted on what Chanjo was diagnosed with and his health condition, as well as his journey to India. He thanked the doctors at the Uganda Cancer Institute for treating Chanjo. Nebagenda okulaba nti yali aina ekizimba mu rectum. Kati wali yakolebwa nebagenda nebajaka akanyama ako nebazula nti yali aina cancer owa rectum. India yagenda mu twaye lyasoka bali baliita Continental Hospital. Era nga waliyo doctor, medical oncologist bali bamuyita Dr. Naidu. Era asaasidde nnyo abantu mwenna kuba yagambye nti ebbanga yamujjanjaba ne bafuuka ba mukwano. Uganda Cancer Institute tubadde tuyina Dr. Omodink ne Isaac Male ne tuyina abantu bangi mu Cancer Institute. Naye nga buli wagenda buli omu on behalf of the orphans, Farouk Hussein Chanjo Jr. first introduced his brothers and sisters, including the youngest, Hadija Chanjo, an infant who was being carried. He also thanked all those that have supported the family ever since their father fell ill. He asked for forgiveness on behalf of his late father to all the people who felt offended by what he used to discuss. Tuli basi gye muli naye tukakasa nti teyi musiimu kusinga mukadde waffe. Buli ayina ensonga yonna nga taata waffe yamukosa mu bugenderevu oba mu butali bugenderevu, tukusaba omusonyiwe lillah. Era ffe ng'abaana twalwawo nnyo abamu ku ffe okwawula taata wo y'ani, maama wo y'ani, tinyira mwannyina ze njagala mukuwe tiyani. Former FDC President Dr. Kizza Besigye, among other leaders, thanked Allah for Chanjo's noble accomplishments. They thanked all those who treated Chanjo over the past 13 years, describing Chanjo as an honest and insightful man. Era mulwanyi na mige atasangika sangika. Ndi wa FDC, ndi wa blue, ndi wa yellow, ndi wa red, tuliveko tukiriza nti mukulu waffe abadde mwesimbu, abadde musajja owembala nangambo ziwa. Naye manya nti buli muntu gusanze wano ngaayise mu kalulu muwe ekitiibwa. The Deputy Speaker of the Buganda Assembly, Haj Ahmed Rasa, read out a message from the Katikkiro Charles Peter Maiga, who described the late as a politician who served without discrimination. Tusasira nnyo bannamwandu olw'okufiira omwami waabwe. Mu ngeri y'emu, tukubagiza bamulekwa ab'oluganda n'emikwano olw'okufiira kuno okunene. Egatta n'abantu baffe bonna okukungubagira Hajji Chanjo n'okumusiima olw'obukulembeze obulungi bwe yayolesa mu bisanja bibiri
yamala mu parliament ng'akiikirira Makindye West. Tujjukira bulungi obuwagizi bwe ku nsonga z'Obwakabaka n'endala zonna ezaali zikwata ku nkulaakulana y'abantu baffe. Kyanjo was eulogized by many and commended for his good leadership, especially when he represented Makindye West. The deceased was later prayed for and buried.